siyingira mu kisenge ky'abaana siyingira mu kisenge ky'abaana ne bwe mba nali nti ekyenkomako kuba bazuukusa olunsi ate nalwo siyingira mu kisenge kyabwe kuyimirira ku mulyango n'okoowoola anaati muzuukuke musaale n'azuukuka n'ayita banne n'abazuukusa nabo ne bakola ki ne bazuukuka sisaalira mu ddiiro. Okubuusabuusa oba ddala kituufu Haji yakwata Muwalawe kweyongeredde ddala waggulu mu kusooka kwabadde 50-50 oba yamukwata oba teyamukwata naye essaawa zino eno kuli 85% okubeera nga Taata teyakwata Muwalawe. Obujjulizi obulaga nti Taata yakwata Muwalawe ndowooza buli ku 15%. Oguba musango Taata ayinza okuguwangula mbu teyakwata Muwalawe okusinziira ku mugambo oguli mu kubeera nga gutokomoka. Aka odi ako kengenda okubeera nga nkuzanyira ka musajja ng'agerezaako okubeera ng'ayogerezegana ne mukyala we aleme kubeera ng'ensonga zino eno azikwata nga bw'ayagala okubeera ng'azikwata. Olw'ensonga kigambibwa mbu omukyala Ajati awaayiriza buwaayiriza Haji ng'alina byamwagalako ebirala. However, kuliko n'omujulizi omulala agambibwa okubeera nga Ajati yamusasula ensonga zino azireete mu mawulire naye agenda okulaba ng'ensonga zibuusibwabuusibwa naye bw'atu n'akijjamu ente. Amakulu mu kyo Haji yandibeera nga teyakwata Muwalawe nga bintu bya nsonga ndala nnyo Ajati ze yali yeenoonyeza. However, ekyo kitegeeza muneera omusango guba guvudde okubanga okunoonyeza kukyagendera ddala mu maaso obutambi. Sisaalira mu ddiiro eva nsaalira mu kisenge okiwulidde ye gwe wali ompuliddeko nga nzuukuka ne ŋŋenda okusaala n'ompulira mu kigo nga naaba ndi muba musiraamu ki naye ekirungi alhamdulillah nannyini nsooga yennyini agambye kasita agambye sikolanga ki sibeerangako naye singa abadde akikugamba nti yali akikoze nali nkikozeeko ekyo twaligenze mu kirala naye ekyo alhamdulillah. Naye mbadde nkusaba obukakkamu kye kisinga obugumiikiriza kikulu ensonga zitwale zikwate mu mbeera ey'ekikulu. Gy'onaakomya okugamba nti oyagala oweebuula ensi oweebuula zadde ly'ozadde kuba abaana tojja bajjawo nti taata waabwe oli maama waabwe ate abo abaana bakula bagenda kukulira mu kifaananyi ekyo ng'okintaddeko ng'enziro ng'okinsiize ng'enziro. Omwana ayogera ebyo juzi wamunsindikira nejjo we natuuka ekiro wamala okumpalabula by'owalabula najja nansanga mu ddiiro nansaba ssente za tripu kosajjo lwali lwa 6 wamala okumpalabula by'owalabula najja nansanga mu ddiiro naŋŋamba dadi nsaba ssente za tripu ne mubuuza mami we wamugambye naŋŋamba mami namugana naŋŋamba nzije ŋŋambe leero ku makya nkedde zikola ki zibawa wakitegedde era naawe nga tusaagambye nkikugambye luvannyuma naye ku mbeera bwe mba nga ntambudde n'abaana bo mu mbeera bw'etyo okuva gye bavudde mu buto nga we batuuse ekyo kyekirabo kyolaba kye nina okunsasula Mungu bw'aba bw'atyo yakiwandiika n'ebyasooka nabiyitamu nebigguka nakyo kijja kuggwa okitegeera mukwano. Naye nze nadde nkusaba kwata ensonga ng'omuntu omukulu ate ojjukire nti kyonna kyoyagala okuteekawo oweebuula nze oweeweebuula n'abaana baffe. Ekyo kintu tekikulira mu matu ga mwana. Enkya nkomawo nti ewaka omwana nga ndaba ngenda mulaba ntya nga tunulagana ntya nabo nga oli mu bateeka mu bigambo bye bityo kwogera bigambo bwe bityo. Ajja tukule